Kandida kye kirwadde ekireetera ddala stress nga singa oba kusumbuwa osobola n'okulemwa okunyumirwa nga bakuzina nanti nga buli kuzina owulira nga gwe bakosa kubanga oluusi munda yaleetayo obubwabwabwa ne kikuviirako okulumizibwa nga bakuzina. Naye nga hello everyone, it's me and I Musawo Maseo. Olwaleero ngenda kuba nkuyitiramu endagala ogenda okuba ng'okozesa gw'alina kandida oba omuliro gwa kandida gwa bulina ogende obeere nga wejjanjaba bulungi endagala engenda okuba nga nkuwa byenkuleetedde obeere nga owona ekizibu ekyo kubanga abakyala n'abaami ekirwadde kino kibatawaana nnyo n'oba nga oli mu kwegadanga n'oba nga oli mu kwekabala ne mukyala wo oba tonyumirwa bulungi ng'olina kirwadde ekyo. Kandida obubonero bwe aleeta okusiibwa wansi ate bw'aba ng'akuliridde aleetera emmana okuvaamu ebintu ebyeru ebiringa amata agafudde ate abamu wansi wamyukirira ku nfuli ne ziba nga ziyibuka businga oba ozisika ziba zikola ki zijjako amabwa wansi eyo ne wamyuka ne wamyukirira omusu onoofuka nga gukwokyerera ng'owulira ng'ogutaweddeeyo ate ng'oba gufukako eyo essaawa abamu obututu ne bujjayo wansi eyo abamu wano kutama ly'emmana ne wabutuka wansi eri ne wabutuka n'abasajja otandika okusiiba wano kuzubula ku kitwe kyayo n'amanege samutime gatandika okuba nga kuluma ate ne bw'ofuka owulira nga omusulo ogutaweddeeyo ate ekintu kye kya kandida omusajja kikuveereza ddala ki amaanyi go ne gakenderera ddala n'embolo abamu okirwadde kiba kikulidde kigenda ddala nga kikulya kikulya embolo egenda yeeveera gwe nga tomayo gamba embolo yange eyagaluddawa so nga bambi obanaki na kandida ate abasajja olwawo nnyo okweraga okugyako eno enziku ekwata within 3 minutes enziku neba nga yeeraze dda ng'owulira oyagala kufa zubula yagala bakole ki bagisaleko obusazi nga siiyo naye kandida alwawo okubanga akola ki akweraga okusinga abakyala ate omukyala n'omwami omwami oba wejjanjaba kandida n'omukyala wokola ki mujjanjabe omukyala oba wejjanjaba n'omwami mujjanjabe kubanga ojja kwejjanjaba ate oli gwezeko kugendako yo abeere ng'akola ki ng'addamwa mu kusiiga buto ng'ogamba nejjanjaba nejjanjaba naye nga byojjanjaba tebiriimu mwejjanjaba aba babiri wonaagenda n'obalige ewalala ojja kuboddamu omufuna naye ng'omuleetera nga kigenda kibalya obufumbo bujjako obugaanye kubanga ngeri gye mwezuguyamu gye munyumirwamu nga ki embeera ekenderera ddala nga tebikola ki nga tebinyumirako ddala ng'olina kye kibeerabeera ekya kandida. Kandida amalako emirembe ba supadiya bange naye ng'eddagala erisooka ojja kuba ofuna omutiba ng'ogendako bulungi nnyo ng'otemako ebibajjo ng'obireeta ewaka ng'obiteeka mu ntamu okusinziira by'oleese n'amazzi g'oteekamu nga obifumba nga bitokota bulungi nnyo nga bijja ng'obijjako ng'obiteeka wali ebbali biba bisigaddemu ekiwukumirize ng'otandika ng'okunywa ku makya ne kawungeezi kitampeko tampeko ojja kuba otereera gw'asobodde osobola okukolamu pawuda n'obeera ng'oteeka nga buli ku makya tablespoon emu mu kikopo n'obeera ng'oteekamu amazzi agookya obulungi ne biba nga bisigadde buguma n'oba ng'onywangako ku makya ne kawungeezi nga otereera bulungi nnyo ekirwadde ekyo ng'okozesa omutuba. Eddagala eddala ogenda okukozesa okwejjanjaba kandida ojja kufuna ekkajjo ly'enjovu eryo ojja kutemako ebibajjo obireete waka bulungi obisekule obiteeke mu ntamu obifumbe wonaabifumba nga ogyemu kitampeko kya bulungi ku makya ne kawungeezi onywengako ojja kuba otereera ate ebikoola ebyo osobola obisekula n'ebikaza bulungi nnyo n'obifunamu ensaano n'obeera ng'okiteekanga ku mazzi nga onywako ojja kuba otereera omulwadde wa pressure kozesa ekkajjo ly'enjovu naawe ojja kugenda okola ki oterera mpola mpola pressure yo ng'okola ki ng'ogizza ku nomo ddungi nnyo kuwa pressure n'owa kandida likozese n'ebintu ebirala bingi nnyo ekkajjo ly'enjovu agala odiyitamu nalikolako nga topiki ddungi nnyo ku ndwadde nnyingi nnyo beera nga ogenda kutubushano yange manya bino Musawo Mase obeere nga okola ki oyitamu eyo vidiyo ojja kuba omanya ebisingawo beera nga osubscribinga nga buli kyentekayo oba ojja kuba okifuna nga ku ssimu yo oba kompyuta yo oba kukiwolabira wonna obeere nga oyambibwa ku ndwadde ezitali zimu nga wejjanjaba n'ebisingakaawo ku by'omu kisenge ayagala buli kimu okumanya n'okutegeera. Ekyakyo ogenda okukozesa okwejjanjaba kandida bamuyita mukaliza ojja kufuna ebikoola ebyo obeere nga obikunyanga nga omale obisengeja bulungi obeere nga obinaabangayo oba obitawaazangayo buli wagenda emmanju w'omala okunaabayo ogusoose kwata eddagala eryo ofuneko ekikopo obeere nga okikozesa ng'okunaabayo nga kye kisembayo ojja kuba okola ki otereera n'abavaayo ebita ebyeru mukozese ajja kuba akutereeza bulungi nnyo n'ekisumumana akijjamu so mwetanire nnyo mukaliza ojja kuba otereera abaagala okuzibukula enseke zammwe kozesa mukaliza naawe ajja kuba akola ki akuyambako
prosper dia wange kubanga buli omutawaza aba ayingeri munda obo osobola kuzibukula ensekezo bulungi nnyo atera abafuna obulumi mu nseke olwa candida bena ngaokozesa ekifumu fumu ojja kireta okiyengo so kinywa nga kiri fresh obo osobola okifumba nobera ngaonywako ku macya nekawongezi ojja kuba oterera bulungi nnyo obulumi bukoleki bugende ne candida abeerenga akuwonako atenera ekifumu fumu ekyo abalina obuzibu bw'ekigalanga bena ngaokinywangako ojja kuba oterera ayoroso okikolamu powder nobera nga omunywako ku macya nekawongezi ng'otaddemu amazzi agokya osena tablespoon emu noteeka mu kikopo kyo kyetampeko nofumba amazzi noyiwamu ojja kuba oterera ekizibu ekyo eddagali neganda likola mpola mpola naye w'olikozesa ogenda okulaba wayisawo omwezi gumu oba oteredde okusinzira ekizibu kyo oba ekirwadde kyo ebbanga kye limaze naawe oba ojja kukola ki kuterera ng'okiwadde time kiwe time ojja kuba okola ki oba bulungi ekirala ky'ogenda okozesa okwejjanjaba candida ojja kuba ofuna omusizi ogutemeko emirandira oba osimeyo emirandira wansi ogirete ewaka ogikonekonemu oteeke mu busefuliya yo ofumbe bulungi nnyo obeere ng'onywanko kitampeko nga kibukuma bulungi ku macya nekawongezi ojja kuba owona candida oba osobodde osobola okukwatako amazzi agamu n'onaabangayo wansi neera ojja kuba okola ki oterera bulungi nnyo ate era n'abakabotongo omusizi mulungi nnyo beera ng'ogukozesa obeere nga wejjanjaba asobodde okukolamu ensaano bwe nga tteeka kubanga otawaana nga togulina waka beera ng'ogukolamu ensaano obeere ng'okola ki nga weetereeza ng'ogukozesa nga ku macya nekawongezi ng'oteekamu amazzi agokya ne gasigala nga gabuguma n'onywangako ojja kuba gwe wakandida oterera n'owakabotongo ng'okola ki topiki ya kabotongo nagikola ku YouTube channel yankweri tolumwa kabotongo ng'eddagala kweri osobola okwejjanjaba gwali ebweru ng'olina ebirwadde bino kubira mami oba daddy oba jjajja oba omuntu yenna gwe weesiga abeere ng'akufunye eddagala lino ng'alikolamu powder nga balikuweereza eyo gy'oli buuza ky'otamanyi oba muzadde wo tokimanyi wali abantu abakulu aba bakimanyi baamanyi babeere nga balikolera ng'alikuweereza eyo gy'oli obeere nga wejjanjaba gw'oyagadde okozesa ki eddagala lya habo ate yagadde eddukirawo mangu mu ddwaliro obeere nga weetaasa kubanga badde babikuluma amaka go gakola ki gaba gaseebengerera omwami afunayo ki omukyala omulala olw'ekirwadde ekyo oba omukyala afunayo omwami omulala gwe ng'owamaanyi gakuweddemu olwa candida ng'embolo yeevedde olwa candida so munange woteefeeko buli kintu nakikola ki kivaawo nekikwonoonekako olw'ekirwadde ky'oba teweefuddeeko ekyalo ojja kuba okozesa omuwo ojja kufuna emirandira obeere nga ogifumba okisekulasekula nekiba nga kimitotono oba nekigonda kodamu n'obeera ng'ofumba wali n'obeera nga onywangako ku macya nekawongezi kitampeko nga kibuguma ojja kuba obona candida eddagala ly'onywako osobola okuba ng'okotolangako obafuye lingi n'obeera ng'onaabangayo oba oterera asobodde okukolamu powder mukolemu obeere ng'omukozesa nga buli ku macya nekawongezi ojja kuba oterera ekikirwadde era ekirala ojja kufuna akatuntunu obeere ng'osekula ebikoola ebyo osobola bisekula nga biri fresh oba biyenga nga biri fresh biba bigonda bulungi nnyo n'oba nga onywangako ku macya nekawongezi ekikopo kikopo ky'oba oyenza osobola okufumba n'onywa effumbe nalyo libajja kuba likola bulungi nnyo bw'oba ofumbye lingi ojjako erimu n'oba ng'otawaazangayo oba ojja kukola ki kuteleera akatuntunu kawonya omusujja omuntu ng'otera okulumwa omusujja oba ng'olina abaana babeerewo kabalwalwala kabayengerengako kajja kuba kabakolako neera ng'oba olina omwana bw'aba asiibwa mu kasolo ke ng'ayinamu akaki akavunyu munda akatuntunu ako kalungi nnyo ye ng'akatuntunu ako tokayenga muki akatuntunu kavaamu amazzi okayengako kunyeeza obukoola akatuntunu ako kavaamu otuzzi newe kakunya bukunya bw'oti kavaamu otuzzi oddira akatuliko omwana otonyezeemu muli buli nnaku buli nnaku omwana ajja kuba akola ki akavunya okukavaamu we kanaamukuliramu asobola okukola ki okufuna ekirwadde ekirala oba n'afuna akasagazi ate w'oba omaze okukozesa eryo eddagala nga olifunye bulungi nnyo ojja kuba ofuna katunkuma akawa obulungi si buno obuzunguzungu obubeera mu tawuni eyo gye mubeera bukatunkuma gye buli mu kyalo eno tukola ki tuwulima bulungi nnyo obufuna obwo obukawa kwowulire nga kukateeka mu kamwa ko kabeere kakola ki kakaawa nnyo beera ng'okafumbanga nga wokawuuta nga buli nnaku okawa kuteeke wali ebbali okawuuta enkanja paka kirinzinga bulungi nnyo kandida aba kuli musaayi ajja kugwamu okiwa obudde tonywerako wiiki emu n'ogamba nayinze nga nagaana kiwa obudde obeere ng'owuuta nga katunkuma oyo ojja kuba oteriira kubanga blood cleanser nnyo katunkuma oyo ate gwe awunya akamwa beera nga ogaya nga katunkuma oyo ojja kuba okola ki akamwa kakendeera ogwo omuntu awunya akamwa neddagala yali kuteeka ku YouTube channel yange naye bino musawo mbasse tuukayo olirabe olabe engeri gy'obonejjanjabamu nga owunya akamwa n'akamwa oba kaba
wa kawunya. Simu to simu kulu simu kadesani. Bwimtina utaka kuse mbele hawa kwa wala wazi. Wawoyo gana ye hawa kwa wala kuchiko ziwati. Oba na chusa mbu watu kuchi kuonsingo. Omanya embera yochimbi. Ata mumu ina etima. Temu wakala gaba na mibandango uunya kama. Omutu mugambe uunya kama. Omutu wala kwa chi kuagala nyo. Okusinga wana mgeye za chi. Obugeya oba mbatu no wango kwa chi. Ngomutunu ya utunulizi. Ensuere kuagala ye kugwa kubwa. So wane kwa sakatu kumoyo. Obelenga weja njaba echwa decho. Nomrade wa msuja. Bela ngo mutanga. Oja kupa na wakula chi. Otele. Yatagala kwa tuwa msuja. Kipi ngo kwa chi. Nga omkoze sa. Era katunkuma oyo. Gwengwe galo kubanga ofuna appetite yoku ya emere. Mkoze se. Aja kupa akuyamba ko. Asesema sesema. Nera aja kupa kwa chi. Akuyamba ko ngo mga yanga buli fresh. Oja kupa chisipo chitu kwa chi. Chigwawo. Echilala. Ngoe galo kubanga weja njaba kandida. Ngoe galo okubanga otele ila. Funa ensuga. Ensuga yonuji nyo kubanga bread cleanser. Oja kupa odifumbi langa kumere. Ozikono langa nozo zani kovulunji nyo. Nosiba mkalagala. Nositeka nga kumere. Nozi yanga zigati. Zaboilo nga sibide kumere. Nga tozi sise. Oja kupa kwa lachi. Okilinzi nze omsaigo. Kandida ja kupa akuvamu. Echilala. Oja kupa ofuna ejobyo. Lika wabulunji nyo. Na yedunji nyo. Mkubanga ligenda cleansing nga omsaigo. Owerenga owuna kandida. Oja kwa seda gala lidi. Nejobyo yobengo likozi sana nakati. Otula obukawe nyo. Owerenga uwe cleansing nga omsaigo. Ngogwa mkandida bulunji nyo. Ejobyo yeti na oli sile mkalagala. Uwa wifunye wamu. Ejobyo nesuga. Bigate wamu. Obiteke kumero usibirenga ko. Obigenga bikolachi. Nga biyite. Tobi sika. Tobi toko sa. Bigenga bisibire kumere. Obijeko. Obigenja kubo kolachi. Owona echiwa decho. Nga uwe cleansing nga omsai. Noko sani dagala edali ya kugambia wakulu. Oja kuwa otereira. So mikwano jange biebio. Awa ina kandida. Bela ngo kosa edagani bedala igambie. Okuruwadi ebimu yutalibino. Oberenga otereira. Muberenga mwechanjewa. Muberenga mkulachi. Nga tulibala mubulunji. I salute you. Muberenga msubscribe ku YouTube channel yange. Mayamino msao mase. Ku Facebook, Instagram, Snapchat, ku Twitter, ku Daily Motion. Msao mase. Mbagaranyo. I salute you. Jaw blessing. Take care of yourself.